Eziwedde ssabiti ez'okumakya n'embuto zatandise dda okuvuga ku lusozi Bugembe. Abasoga babadde balindidde okwaniza Kyabazinga omugya Wilberforce Gabula Nadyope. Ku ssaawa 2:15 Kyabazinga atuuse ku kitebe Bugembe wakati mu ndulu okuva mu bantu be. Munda mu kizimbe kya lukiiko abakiise baadde bakalidde dda mu ntebe nga balinze okwanjulibwa Kyabazinga omugya. Era bw'atyo Kyabazinga taludde n'ayingira olukiiko. Nga bwe kali akalombolombo erinnya lye lisoose kusembebwa omu ku bakiise era bw'atyo kwe kwanjulibwa eri olukiiko. Akakasibwe nga bwe yalondeddwa ne bakama waffe abalangira b'essikirano. Bw'abadde ayogerako eri abakiise, Wilberforce Nadyope asabye abasoga okweyunira okwegatta ng'eno y'emu ku ngeri y'obusoga gye bujja okwezza obuggya. Tuba walala, development etambula mu maaso n'abantu batebenkera. Ate ye sipiika wa Uganda nga y'omu ku bakulu mu busoga abeetabye ku mukolo guno ategeezezza nti kyaddaki obusoga bufunye omuntu anaabutwala mu maaso okulwanira ensonga zaabwo. There was no one to make demands for Busoga. But now we have a spokesperson who will speak for us and ensure that the properties and other facilities of Busoga are lawfully returned to them. Kyabazinga omugya amaze okwogerako eri olukiiko era alagiddwa eri abantu abadde bakuŋŋaanidde ku kitebe Bugembe. Ebyokuba n'envunza bana biweirewo ebyo mubyesonyire esaawa eno Busoga bulayire. Enkulaakulana ya Busoga ey'obuntu ey'ebyenfuna. Wabula bino byonna nga tebinnabaawo wabaddewo okulwanagana wakati w'ekiwayi kya Edward Columbus n'ekya Wilberforce Gabula Nadyope waddenga ebyokwerinda byabadde binywevu. Byo ebivulu kumpi bimazeko olunaku lwonna nga biyisibwa mu bibuga ebitali bimu ebusoga okulaga essanyu eri Kyabazinga omugya. Oluvannyuma lwa Wilberforce Gabula Nadyope okwanjulwa eri olukiiko lwa Busoga era olumukakasizza nga Kyabazinga omujjuvu, kino oboolyawo kigenda kuyambako okukendeeza sinakindi okugyawo emberebezi ezibadde zeetobese mu kufuna Kyabazinga akanyiziddwako olukiiko lw’abalangira wonna wano mu Busoga. Julius Senkandwa, NTV, Bugembe.